omuntu yenna mu bakulembeze ba National Unity Platform eyaleeta ekiteeso nti tugende mu kalulu ak'okwekalakaasa kye tuyita protest vote, buli munnayuganda asaana amusiime. Eyo gye baatuula mu meeting gye baakola ne bakkiriza okudda mu kalulu akategekeddwa mwami Museveni ne bagamba ne tugenda kugira mu ngeri ya protest, asaana yeebaze, asaana as in eggwanga limwebaze, because there are so many things that are happening bye twali tetumanyi. Mu ngeri y'okkanoonya, okkalonda, okkakuuma n'okkabanja, bannayuganda bategedde bingi nnyo bye baali tebamanyi. Njagala vidiyo eno ogiwa obudde ate ogitambuze. Jolo Quality Properties bakakensa by'amataka bakutegeeza nti naawe omuvubuka eyezimba osobola okuowninga poloti ku kakadde kamu n'ekitundu. Kuba essimu eri awo wansi, omukyalo oyo omugambe akalango nakawulidde simpa akoogerako, agenda kukunnyonnyola ate agenda kubeera ng'akulambuza ku bwereere. Kati nzize ku point. Twebaze nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine okujja kwe. Kuyambye okuzibukula abantu amaaso. Singa Bobi Wine yaliwo mu biseera bya Besigye, oba oliawo singa eggwanga Uganda lyandibadde lyanunulwa dda. Lwaki? This is the reason as to why I said such a statement. Ekitongole ekivunaanyizibwa mu kuteekateeka akalulu ekya Electoral Commission kyavaayo ne kitegeeza bannayuganda nti muli omu agende ku parishi ye akebere voters locator slip ye. Okategedde? Eno voter locator slip egenda kwetaagisibwa ku lunaku lw'okulonda. Oba si ki, oyinza oteekamu ekyenkumu ne kigaana, naye osobola okulonda nga okozesa eno voter locator slip. Bassebo ne bannyabo, abaana batandise ozijjayo. Naye ekyasinze okwewuunyisa, omu ku batuuze eyagenze okufuna voter locator slip ye ku polling station oba ku kifo wayino gifuna, ekyabakubye enkyuko bassebo ne bannyabo, omwana ono kwe kusanga nga alina voter location slips 2 nga zirina ebifaananyi bya njawulo, zirina amannya ga njawulo, zirina voter number ya njawulo. Voter locator slip eno egamba amanya g'ono omukulu surname ye Lugoloobi Fahim Luweta esooka, ey'okubiri ye Lugoloobi Fahimu kyokka. Date of birth wano bakulaga nti ekyuka, ne wano ekyuka, ne bakulaga voter number because eno eri so crucial, ekyuka ne kweno endala. Kino kiba kitegeeza omuntu ali omu asobola okulonda emirundi 2. Abantu abasinga ade beebuuza lwaki abasajja bano balemedde ku biometric machines. The fact that nti be bazisanctioninga, nti be bali mu kuziteekateeka, basobola okukoleramu akabadi k'okutubba wano munnayuganda, olina okubeera vigilant. We baali mu parliament nga boogera ku buntu buno, bagamba ne registers tulina ozikozesa, because registers zo tosobola kulonda mirundi 2 singa babeera nga ba polling agents bazuukufu. Naye gwe ssebo bannya bandaba, abasajja batandise okuzannya obuzannyo. Ono yatuuse okufuna voter locator slip nga wallahi billahi tallahi alina voter locator slip 2. Kati kyoba omanya kiri kimu, waliwo ayina 10. Waliwo ayina 10. Wekuba kubba kalulu bagenda kabba nga tulaba, ate naffe tukkirize nti batukubye naye nga bakabbye bwe babadde balowooza. Kumbe omulembe omwagulanyi muzuukufu. Kati kyemmanyi abakulu ku kitebe oba mu kibiina kya NUP batandise okubakana n'eddimu lino, because first and foremost the public deserves an explanation for this mess, this error.
This is a very, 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 very big error to be done mu biseera bino. Okategedde. Wabagamba nti because I strongly believe this is not an error, this was deliberate. Bano babadde babategese kulonda. Yensonga lwaki gwe Munnayuganda akugamba ebigambo bino. Genda okebere voter location slip yo. Mu kiwandiiko ekyafulumizibwa akakiiko k'ebyokulonda bagamba nti omuntu ataabe n'akapapula kanene tagenda kukkirizibwa kulonda. Because bakimanyi abamu ku bawagizi b'enkyukakyuka babuyabuya tebeefiirayo bagenda kirekeraawo. Temuwa abantu chance. Omukulembeze asiba abagamba temuwa basajja chance kutukolako byambiyone. Gwe okugayala ogenda ofuna voter location slip yo obeera ogayaliridde akaluluko because kwolwo olunaku bagenda kugaana okulonda nga tokayina. Ate woneekalakaasa nti baŋŋanya okulonda bagenda kukusiba nga mu butuufu bakusibidde mu mateeka. Kwe kuwa omujega chance. Omukulembeze yabagamba nti temuwa bajega chance. Because etteeka ligamba bawandise n'ekibaluwa aba Electoral Commission nti omuntu yenna ate abeere na voter location slip eyo si wa kulonda kwolwo olunaku. Gwe Munnayuganda ndaba. Lwaki okkiriza okuwa abasajja bano chance? Genda mu kifo woyina okuba ng'ozijja ate ofune voter location slip. Ennaku z'omwezi ga 18 omwezi guno gwennyini akakiiko k'ebyokulonda kawandiika ebbaluwa eno nga kagiwandiikidde to all district stakeholders. Ebbaluwa eno esoma etya? Egamba nti redistribution of voter locator slip VLC. Eno bagiwandiikidde bawakiso in specific naye nga buli district byatuuseeyo. The Electoral Commission has embarked on the district-wide distribution of voter locator slips. These locators are being distributed by the Electoral Commission, parish supervisors at parish levels. The purpose of these voter locator slip is to show one, the proper details of the voter, brackets image, name, sub-county, division, parish, ward, village, cell, and polling station. Number 2, the voter locator slip will be a key document of identification during the 2026 general election in line with biometric voter verification requirements of a voter. N'agenda maaso mu bbaluwa eno n'agamba, please note, each voter is encouraged to pick the VLS him or herself. Please receive this information for your update and further necessary use. Bassewo ne bannyabo, kyekino kye nabagambye, temuwa mujega chance. Oneebaka n'ogayaala ogenda maliriza omujego muwadde chance. The purpose of this voter locator slip is 1, proper detail of the voter, image, name, blah blah, kwebiri. Number 2 nkulu nnyo, the voter locator slip will be a key document of identification during the 2026 general election in line with the biometric voter verification requirement of the voter. Kitegeeza togenda kusobola kulonda nga toyina kapapula kanene. Naye ate mu mbeera y'emu kizuuse nti waliwo abantu abalina obupapula 6. Waliwo abantu abalina obupapula 6. Kino kitegeeza ki? Omuntu yenna agenda obeera ku polling station olina okubeera vigilant ng'otunuulira abantu abo, because abali mu byuma bya biometric asobola omuyisaawo nga bamugambye bayitewo. Kati it's upon those
yemu ku nsonga lwaki I strongly believe bano abantu baagala okugobawo abantu ku polling station, because polling agent ayinza obutalaba muntu naye ababaddewo nga batulagamba oyo yalonze twamulabye. Yemu ku nsonga lwaki balwana okugobawo abantu, because n'ekirala webasomerera okukabbira is oyo asobola ofuna bu voter locator slip busatu n'alondera wano n'agenda ne wali. So okubba akalulu kugenda bakungi, simanyi abakulembeze ba NUP bagenda kukola nsonga eno, naye I strongly believe it is better you handle this issue ng'embeera tennasajjuka. Otherwise bano abasajja beeteeseteese okukabba this time round mu magezi ag'ekitalo, naye ne baagala okubba batunula. Tambuza vidiyo. Omuvubuka eyezimba nkutegeeza Jolo Quality Property, weefunire poloti yo ku kakadde kamu n'ekitundu, kuba essimu eyo wansi, omwaka oguyingire nga oli mu masanyu. Bampita Simple.